Omuyimbi Spice Diana avuddeyo n'ayambalira Gravity omuntu jjo n'amugamba nti ye tasobola kukola bato na muntu yenna era ono yategeezezza nti talina gw'ayinza kubatolinga kubanga abakola bato bayabayaba oba bali lezi. Era ono yategeezezza nti osobola okugenda n'okola bato bw'oba nga teweekakasa by'okola naye nze seetaaga bato kubanga bye nkola mbitegeerera mbimanye. Bato z'abayimbi abanafu, Spice Diana bw'atyo bwe yategeezezza. Naye ng'ate jjukira nti ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwa Septemba wali ku Kololo Airstrip, Cindy Sanyu ne Shiba Kalungi bagenda kukola bato. Era nga n'ennaku ezivuddeko emabega, Spice Diana yagenda ku mikutu gye n'awandiika obubaka nga bunono bulumba Shiba kubanga Shiba ye feminist. Era ono yagamba nti fake feminist and a snake, era abantu ne bakitegeera ani gwe yali akuba. Ono nno Shiba Kalungi bangi bazze bamukuba ng'era bagamba nti yeyita feminist naye si kyali. Wabula Spice Diana ye yayongedde n'agamba nti tasobola kukola bato kubanga bakola bato baba banafu. Zino zonna empi oba ensabula zigenda wa Shiba Kalungi. Naye nga Gravity omutujju naye yavaayo n'ategeeza nga Shiba bw'atayinza kukola bato na Spice Diana kubanga ali waggulu nnyo. Wabula ye n'ategeeza nti bw'amala okukola shoyi agenda ategeka bato eya King Shiba onono aline mukunja nti wali ku Lugogo Cricket Oval era nga Spice Diana gw'asobola okukola bato naye. Era yagambye nti King Shiba bw'agaana okukola bato ne Spice Diana nti ye ajja kumutegekera bato nga mutegekera ne Nina Rose, Vivian Tendo oba Joey Landa. Naye Spice Diana ye ategeezezza nti bato z'abayimbi banafu nti era ye byakola byekakasa talina budde bukola bato. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga ate era teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli wetukola video.